Omukyala eyakakkana ku namukadde n'amuwenyula emiggo bamugudde mu buufu Empigi gye yeekukumye, bagenda kumukwata. Oyo yankuba nannangira n'obulogo ng'akimanyi sirinaako bantu, naye abantu bange bali mu Kampala. Ensonga zatandika ng'abasaagirira ng'omukyala asaba omukadde amuwe ku ssente z'akasiimo k'abakadde ze yafuna okuva ku disitulikiti Empigi, namukadde n'amutegeeza nti zaggwawo. Kaakati bwe ntuuka ewa maama Jane, natuula ku seminti, natuula ku seminti. Kaakati omukyala bw'afuutuka mu muzigo gwe najja, otyo olyose n'ojja, njagala ssente z'abakadde. Kunze ate naazijjawo, nazirya dda ne ziggwawo, nti ojja zimpa. Waakiri ngulira walagi ow'olukumi, nze sizirina olukumi. Yaa, ngulira walagi ofazaali oba toyina lukumi, ngulira ak'ebitaano, n'ak'ebitaano sikayina, nkugambye ssente zaggwawo. N'atandika okukuba. Essungu yalimalira ku jjajja Ssepiranza Nambooze eyakwata omuggo wabula ekyala ne limusinza amaanyi ne limukuba kumpi kumufiirako. Wasula wakaabya era oluusi emmere emulema okufuna nga yazaala abaana 13 ne kufaako 9, wabula ne Dominico Kambe ali mu takisi Empigi omu ku baana be yabba ssente ze ekimwennyamiza. Namuwa ssente zange azinkuumire tebazinzibako, naye ogenda okumugamba nti ssente wakola lutalo. Naye ekisinga okunnuma yandiridde ssente kubanga tezikyaliwo era nazeesonyiwa, naye buli lwandaba nanvuma nampita ati ddala ng'atali nnyina. Ettaka zino yiika 3 okuva eri yonna n'ekiyumba ekyo kye mulaba baatundawo. Yowasi Kyeyune akulira abakadde mu Mpigi disitulikiti yeekokkodde ababatulugunya. Wali agalenzi n'agayaga gagenda ne galemwa okukwana abakyala ne gadda mu banafu abakaddiye ne gabakwata. Henry Ddiiro ssentebe w'ekyalo Naabona agamba bataddemu amaanyi okufunira omukadde obwenkanya. Naye oluvannyuma bwe twakitegeerako ne poliisi n'ekiyingiramu, twakalaba ne poliisi enoonyereze era erabe nga Nambooze afuna ki obwenkanya. Era nze mabegako nga tebinnabaawo Nambooze mbaddeko naye nga muyamba okuba nga yeeyimirizaawo n'okumulwanirira afune ssente z'abakadde kubanga yali teyafuna national ID. Frederick Nyanzi ng'ono y'omu ku balwanirira obwenkanya mu bakadde akulembeddemu banne ne baleetera jjajja Nambooze ekozesebwa. Nga aba Aged Family Uganda, omukadde ono tugenda musitula tumutwale tumukwase Ministry of Gender era annyonnyole bamubonyaabonya batya. Mutalimwa Kizito Vincent, Soroti TV, Omunnyo.